Iyo kugamba nti okulimba yakugamba bweti kitufu osaddeyo okulamaana bwe yatenga tubisingagamu tugandamukinyizimu akatugavu kitande kulimba tonasaala okugamba bweti osaddase nnyo naabwe lekere mukolamaana nga weddemukonakolasa onaalya sitande nekugamba tolaba okyusiza nnyo nakuza kati menaweneyagala kubeeraddiranga namutaguli sitaani ekolaki ekulimba kasa tugenda mu ramadaani mubiri ebiseera ebirowoozo fe tutaka okulowooza nti kitukoze kyaki kyamaani tuyimiridde jjo tukoze ibada z'amaani oyo nabali mukwewanda eyo lutajuka ku Qur'an naye agamba nentikaize Qur'an ndi mugwaku wakusatu naye wenyini ali mugwokusatu tagenda kuddamu kisoma wagenda singa Allah ali muobuwangaazi nasanga ramadaani ya bbiri abiri mwetaano naye nga katakasibira ku kumi na mwenda yali mwakumeka yakatikugemeka abajo tubuuza seka tege otuse luddawo aseka nakolese nai ramadaani nkuleka sitaani yekulimba tonasoma nnyo tonakola nnyo omugezi omugezi netayagala kunzaaliza sheitaani innama al a'maal bilkawatim kyekigambo kyakisooka emirimu gyonna bagibalira ku nkomero si mubungi bwati naye gikwedde gitya era sheitaani yenyini yakugjamu talawuya edda wabeerangayo muwadda muwadda weyabeererangawo basajja bafere allah basaasi tebakyalina muwadda nga muwadda wabeererawo ennamba yabasaaze batalawo yebeere egendedde walaba ti mwadda tusomyeko alhamdulillah mwadda tukyakolaki era nekyali alimu olumulunguso tekyali wamaani nnyo muwadda naye kati bagenda okugenda mu jjuzu eyabirimu ettaano nga imaamu bwe yayimidde kulayini amumanyi naye bwetubeeredde wali mu nnaku ssatu ezisooka nnya nga mulimu nobutamanyi nti musiraamu ayonza shahada buto okusamulusa nti musiraamu wallahi jijjangaikundikamaati nasa kutambala naye kati olwaleero balinga abaabuza obuki so shaitaani tekulimba n'ogezaako n'okyusa omutwe gwo n'otunula gyobadde olimba okuva ku makya nogamba naye ndimye nnyo ekiddako kibaki ani basiraamu abasaala ekiro tebunnasaala abasaddaaka tebunnasaddaaka abasiiba tebunnabakolaki onakisangubwa obutonnabakkola ogenda kukolera ennaku esigaddeyo ekkumi ne okusinga bokoledde abiri kinyagadde kibalekereza okusala kudda wano naye njagadde nkirekewo masikiizi muligamba nakibagamba yenna abeera alimu olubimbi n'akyusa omutwe gwe n'akwata mu kiwatu n'ayonsa enkumbi yeetenda okulima ekida kukunyuka katugende mamba nosona gwekijja omungi nga nalimye nnyo n'avaayo naye nga singa takyuse kutuula mabiga abadde akyalima mpaka wa nabuli alimu ramadaani weewulira nti oyina byokoze nga byamaani nnyo tonnakola ki tonnakola please tandikiraawo emisinde egidduka egisibakanyiwa mu nsi yonaynegirunda gold tegibeera gyakakubutuko gibeera gyakudduka ki kigere ku kigere mpaka lwagala nti munnayuganda yawangudde kibaa kiprotiki amazeeko naye nga wedde kigere wakigera wakikola ki olina abafubutuse nga bakoze ki tubeere omufubutusima ramadaani nga ofubutuka n'akabibi nekaabuka nekaabika kati olwaleero gomba nikyokola ki kyoliko lwani ogyesimbako neekuzirisa esaani ogiibiriramu neekuzirisa kati saawo zino ogamba nti mutubi bya ramadaani ebizibu buli kimu kyonna nakita tebala sasi yaabo ekyo ekisukirwa